Abakuwadde sente fo otuwaako mmeka? Kati tubale omutima gwa miliyoni 307. Mbuli ensigo 2 za miliyoni 4. Size miliyoni 707. 304. Oh! Mayi sente zobeera 707. Kati bwemba nina miliyoni 707. Mwe lwaki temulyako miliyoni 10? Miliyoni 10? Toteze bantono. Ne 10. Zande badde nyingi. Toloza nti tuli mu kutunda ttaka. Kubanza agenda atunda omutima. Mukyala yatuuse okundekawo. Yagenza omukyala. Nandekawo n'omwana. Teyandesewo nti twayombye. Teyandesewo nti namuvumye. Naye yandeseewo ku lw'obwavu. Mami Saaki. Okomawo. Okomawo ddi? Nze noonye transport njikusindikira. Anyway, tuli ndi mukulekera mwana wange. Oterekera mwana wo future. Nterekera mwana wange future. Gonyamo gela kwa tirachi. Sebola ba. Zaka kunyenyele kubizibu byange. Natunde takali ya mama. Abenganda bonna banchawa ngamanyi ngenda bweru. Nene banzaba. Gwata maidi wali Uganda wali we emirimu. Gwata manyi watubo job agencies natete. Bagabe emirimu. Sebola funa wa mulimu. Kugambe bagala abatasoma ayasoma emirimu bagikuwa. Kata nango ogenda kuntu. Jakutwale kati. Ngeze. Uganda Kumo Job Agency Limited Bela kabaka Iraba nambemu Kufurira bana Uganda emirimu Wamona mwabagala abakozi Basange bakampala na tete Kuba Kairodi Tutende ya bintu Okumunye bisinga wo Tukumunye kunuti musanvu satu Musanvu Tinana mukaga 17 Nikunuti musanvu Ana mubiri 11 Nati mukaga Grevazi yaba wawa. Baba bagirimani. Oli mu Germany? Ndi muna Uganda. Naye amanyago bagatumanga mu bisera ebyedda. Ebyaba 7 ba mu 7 abo. Nga andi bagatumanga bagirimani. Batera gatumanga abantu abali mu bakatuliki. Manyaga abakatuliki. Grevazi. Ate mu banjizi g'Abanyarwanda. Ekitegeeza mu family yawe mulimu Abajamani. Dadi wo mu Germany? Banyarwanda. Namba erinnya ly'Abajamani. Ne amanyago bagatumanga Abajamani bali muno mu Uganda. Kati bakopanga amanya gaabwe kubanga Abajamani bajjanga bagira mu missionary y'Abakatoliki. Nebyo yogerako nga bya myaka jadda. Oyina myaka ngemeka? Nze nagenda okwetegereza nga gemanya ge bantuma. Nze nina emyaka 35. 35. So Olujamani olina kyomanyimu? Omanyimu ku Lujamani? Sirina kyemanyimu. Bona balabako katono naye saawuliriza bulungi olulimi lwabwe. Sungu oluddewo okujja twagala na kujja ku makyo tuseze zino obudde buzimina okuza. Enkuba yatukute nnyo. Twagenze ku shero ne tuyimirira enkuba netonya nnyo neremerawo nga bwetonya nnyo nga bwekenderamu tuba twakasimbura ate ne tudda nga nga twakatuuka mu kolasi ate ne tukomawo ku shero bwe tuba twakatuuka nga wali ate era netandika buto ne tuddamu ne tuyigamu awalala bwe tutyo ate nga ogambye olina emyaka 35. Olinayo ku baana? Nnayo omu. Ye wa myaka ngene ku omwana? Wa myaka 3 kitundu. Mulenzi muwala? Mulenzi. Naye nina baganda bange bali 5. Kumala emyaka egyo mbadde mpasiza nga nina emyaka 32. Naye ekyandwisaawo okutuuka mu myaka 32. Taata wange yali musajja muzibu nnyo. Mu lulimi olumpimpi tumuyita ng'omutujju. Nga mukambwe nnyo.
tamanyi kirungi na kibi wabula okukambuwala anywa omwenge oba anywa enjaga simanyi kikyali kyakugana okuwasa amangu ekyangana okuwasa amangu yatuuka ekiseera nali nzimbye akayumba waliwo omukadde yatuwawo okuzimba nga ye taata ebintu bye baamuwa nga yabirya n'abimalawo kati ffe ne bamuwaawo okuzimba n'azimbawo ekiyumbayumba kiri awo kati nange luvannyuma nafuna ka capital nenfuna ka business kati nitini taata najja n'akabbamu ebintu byonna n'abitwala kati oluvannyuma nentuusa ekiseera nenzimbawo awo ennyumba ey'ekisubi nempangamu aka business akange bwe natuuka okukapa bwe namala okukateekawo ate taata najjanga ngabba ebintu abitwala nga bibba webase oba abibbanga nze siriiwo kuba nze bizinesi yange natuuka ekiseera nga ngendako bugangiizi eyo kakumiro kuyiyayiyayo embeera gamba mpakase nga ndaba abazadde tebalinaawo ttaka nsobole okukola ki nsobole okuteekateekera maama wange n'abaana ne baganda bange nga nze mukulu mu baana nali mu myaka 22 kati awo obuzibu bwe bwatuuka embeera okweyongerera ddala taata nali siriimu nga ndi bugangiizi eyo nga ndima napangisaayo yiika 3 z'omuceeri nentandika okulima waliyo kampani ya bagiyita kaddebedde y'abazungu yali egaba nsigo za kulima kati bw'onaaba okungudde bajja ne bakugula n'obaddiza ensigo zaabwe ze bakuwa kati bo ne bakugula mu bbeeyi eriwo oba ne bakwongeramu kati nali ndi eyo nenfuna ababoda abapikinga ate nga mbamanyi nembuuza bano baze kunoonya ki nga baze kulaba nze baali banoonya nga tebamanyi nange gyendi bwe banfuna ne banimba mbu tuyinayo mbu bakojjaabo ne bajjajjaabo bazze kubalaba so gwe toliiwo baagala bagende nga bakulabyeko bo baali beeno ekamwenge bayitayo kitagwenda kati ffe nga tuli eri Bunyoro kati ate nze nga Bunyoro siriiyo nga ndi bugangiizi bamama bali Bunyoro kati bataata abazaala maama bo bali eno kitagwenda kati obuzibu bujja mu maaso awo abapiki ne baŋŋamba nti omanye tugende baagala bakulabeko ne bankwasa omutwalo mu ngalo ne banteeka ku piki nengenda nga nessanyu nti bajjajja bazze bakojja bazze kutulabako kangende mbalabeko nti naye mujja kunkomyawo nga ngenze sirina sente ate tujja kukomyawo kumbe bantwala ki bantwala kunnyonnyola nti maama yafudde bwe twatuuka ewaka ndaba emituba ng'eyidde oludda lumu ennyumba yange sigirabawo bwe bantuusa mu nnyumba eya kitange ne batandika okunnyonnyola nti taatawo yayingira yagala ennyumba nga maama we yeebaseemu mbu ennyumba taatawo n'agyokya maama wo n'afiiramu omwo kati ffe twagenda omutaasa nga zonna nnyama nga takyaliko mubiri kati okunnimba ate tetwandisobodde kukubuulira kituufu kubanga obadde tojja kukola ki obadde ojja kuzirika anyway quest before media tugusa ensonga kwe tuli muzzukulu wa Kabajja yakubuuzaako mbatumiddeko nnyo abatufollowinga ne tubeebaza emirimu gye mukola abatuteekamu akasente Baziwa and Sons basanga okumukwana akedi bakoletera ebintu ebikozesebwa ate nga birimu original omuli amasuuka, duvet covers, mattress protectors, butimba bwa nsiri n'ebirala ebiringanga ebyo. Bakusimu zaabwe ziri ku screen okwo bakola ne delivery paka ewo ku mulyango. Wamu era ne bannaffe aba Kato Akra bano bakuyambako kuba plan okuzimbira ku kibanja mpola wamu n'okubeera nga basurveyinga ettaka lyo bayita Kato Akra bano nno simu zaabwe ziri ku screen okwo. Ne wangu oli mutala w'amawanga osobola okubeesiga n'obaweereza akasente ne babeera nga bakuzimbira
ate bazimba ennyumba nga matiriyo oba wadde yoyo so nokulagana nabo nabeera nga ate bagwira matiriyo ne bakuzimbira nosanga kiwedde babayita bakoto akra tojja kubeera nga ate wejjusa kasita obyekwatako. Tulina omukulu muhanguzi aviiridde right now wajidde wano aviiridde side zeeyo bayitayo batya bayitayo Busukuma aviiridde Busukuma egayazi aze nga atunoonya nafunye kasimu ke olunaku lw'eggulo ng'anoonya alina bizinesi gy'ayagala okubeera nga bakuba simanyi gwe oli eyo oyinza okuba nga osobola omufunira omuguzi oba nga gwe kwennyini gwe weetaaga wenna gamba kyatunda oyinza otakitegeera wabula ye kennyini yagenda okubeera nga atubuulira weebuuze gwali eyo nti ensi yaffe Uganda lwaki tuli baavu nnyo ate nga basinga batwegomba bannyinaffe bangi bavuddemu bagenze mu Buwarabu kubeera nga bayiiya obulamu baganda baffe bangi bavuddeyo kubanga bagenda mu nsi ez'enjawulo kunoonya obulamu era obanga ofunyeko kyasi n'otambula bakubuuza Uganda mugibeeramu mutya tetumanyi oba abatufuga be bayonoona ensi yaffe tetumanyi bati ffe tulina ekizibu wabula buli omu n'endowooza ye ate nga n'endowooza ye entuufu. Tulina muhanguzi obulamu bulungi obulamu si bulungi ku lw'embeera naye wasigadde siri mulwadde naye embeera yentaddeko akazito. Okola mulimu ki? Kuva edda natandika nga njokya kumanda era okusooka eyo nali ngaleetako mu kibuga nga twala eno bayitayo kitemu nali ngokyeza bayitayo mu Kiganda Mityana ne Bugangeezi naye kuva ebiseera ebyo mama bwe yamala okufa nenvaayo netuvaayo ne baganda bange nembaleeta eno ekamwe nga mubazaara maama naye ate nga nze mu myaka gyange emitono ate nga nina obuzibu bw'okutambula mu motoka nga motoka empisa bubi ntambula nsesema mirembe ginzigwako n'obwenjiyimirirako nga ndaba nti gye ngenda okulinnya olwaleero ntandika kwewuliramu bubi. Nakati kikyakuleko? Ekyo kyannemerako nagezaako kwetambulira kugenda mu basawo ab'ekizungu ngenda mu b'ekinansi byonna ne bigaana. Kyagana gwe n'ogitwala kutunuuliza bote emmotoka ng'oyagala kuge wemba ngitunulira nga sigenda kugirinnya sirina buzibu naye bwe mba ebirowoozo bwe bijja nti gye ngenda okulinnya ndi mu kugenda ate ngenda kulinnya ntandika okwewulira akamunguluze. So wankubidde kasimu eggulo sooka obulire omuntu ali eyo atulaba ekikuleese wano. Ekindeese mbadde kandeeta akasonga katono nkunnyonnyole lwaki nzize wano. Nali kutuuka emyaka 32 wempasiza omukyala tubadde tumaze kati egibadde emyaka 3 kwena naye mukyala yatuuse okundekawo. Yagenze omukyala nandekawo n'omwana teyandesewo nti twayombye teyandesewo nti namuvumye naye yandeseewo ku lw'obwavu. Obwavu bwe bwaleese nandekawo yaŋŋambye bwe yajja wayitawo akaseera n'atandikawo bizinesi ng'atambuza ku bunyaanya awo mu Kasambi awo mu Kyapa Busukuma Namuronge Magije ng'atambuza bunyaanya bwe yatuuka ekiseera yali atereka akasente ku kabokisi bwe yaweza ngaana n'azijjayo n'ayongererezaako bizinesi kati n'amala ekiseera n'atandika nga takyatambuza wabula ng'akola ki ng'atundira waka awo tupangisaawo kati ndowooza yabalaabalamu bubi kapito nga bwatereka kapito ngeno kubaliira oba n'okugula ebitambula
yagulanga ebitambula n'ebitatambula kati ebitatambula nebirya nebimuleetera sente z'okugwa kuba byo biba tebitunda kati obuzibu we buva neyesi abantu ne batandika omuwa amagezi tomanyi nti eyo embeera giveemu eyo embeera y'obwavu watambuza ennyanya n'otuuka ekiseera n'otuulaawo n'ofuna bizinesi yo neewera n'otuulaawo n'otandika okola kati yeeweddewo kati olowooza wakyaliyo future ati n'omusajja muveeko genda okyali muto abasajja bakyaliyo kola ki biveeko gende ati yagenda nga talina kyambuulidde naye bwe yamala kugenda abamu ne batandika okubimbuulira bye baali bamugamba yalagawa yagenda ewaabwe mu kyalo ewaabwe azaalibwa Busiriba mubadde mumaze badde mmaze naye emyaka 4 nga mulina n'omwana tulina omwana alina emyaka 3 gyenyini ye wano mu kuvaawo tana kye yagambye nti oba nkomawo bangenze kulaba ku bakazi ye yaŋŋamba yali atera kumpeta switi n'aŋŋamba ati switi ati olwo olunaku yasiiba asirise naye bwe yatuuka okuŋŋamba n'aŋŋamba ati switi ati njagala genda waka ensirikiriramu nemugamba nti tugenda kukola ki lwaki ati bwe mba ndi mulwadde nja kugenda mponereyo nti ate omwana ati nja kugenda naye nasooka gaanagaanamu nate nentunuulira nendaba wa wemwerekeza ate nga ntambula eno ng'anoonya ebyokukola kati nengamba ate nze nja kubaako naye ntya nga ntambula kunoonya byakukola ng'awo sibeerawo nensalamu nengamba kale genda naye kati bwe natuuse ekiseera maze era nga tannalowooza kugenda yasooka kulowooza yasooka kuŋŋamba ati mbadde njagala kwetta nga omukyala bwe yagamba nemugamba lwaki obadde oyagala kwetta nemugamba nti naŋŋamba ati ku lwa bizinesi yange okuggwawo nga n'emigwerewo yaayo nga sigitegedde naate nze waka nze ngula mmere nga nze omusajja nze nsasula ennyumba buli kimu nebuuza sente zamugwerako zitya naye yagenda owaabwe nga mu nsaawa kyasigazizaamu 10 ku mitwalo nga 7 gye yali akozesa yali ayagala kwetta kati nali kwolwo boosi ankozesa yampa emitwalo 5 nsobole kusasulako ku nnyumba kati kwolwo bwe yaŋŋamba mbabadde ayagala kwetta nange nemugamba nti naye tisandyagadde ogende naye singa bw'ofiira wano waliwo prosesi y'okusitula omulambo ng'ogutwala mu kyalo kale ntigendako mu kyalo ti bw'onaatuuka n'okakanamuuko nja kuba nkukubirako n'odda kati bwe yagenze bwe yatuuseeyo mukubira aŋŋamba mbu ebyobufumbo yabikooye takyadda mbu wemba olw'omukaaga mbadde nfunyeeko akasente nemugamba nti nkusindikire transporta ntojje ati nzijje wa ti bulijjo obadde wa ate eyo siina gyendaga tekisooka ntya abantu bizinesi yange yaggwawo nze mpulira ne mu mutima nina mpulira ntya nnyo nengamba kati nze nsayininze omwana nja kubeera naye gwe kola ebibyo oba osobola funa omukazi omulala ate omanyi kubanga gwomanyiridde ate kuddamu otembuule buti okufuna omukazi ajja kugamba tusooke waffe twanjule tusooke waffe tukyale tusooke waffe bitya nakyalayo naye mbadde sinayanjula tubadde tuteesa kubanga abadde naba ataata babiri ayamukuza neyamuzaala kati twagenda ewayamukuza ate nze nga simanyi nti ayina wayamuzaala ng'amanyi nti ayamukuza oyo yeyamuzaala kubanga ye kati maama we yali agenze kulaba muganda we
kati natuuka yeyo oyo bawa mukanga mulamu we namusiima mikolereyo nagamba namusiima nawe kale ne bagende nambole kuzanya omupiira kati kyavaayo uyu mukyala wange bwe bamuzaala bwe batyo kati awo mbadde ndi wakuddamu ate nga sinayanjula ate kati saawa zino n'obusobozi bw'okwanjula sibulina nga nina kuddamu kukyala buto era ewooli taata omulala. So kakati muze mukumukubira simu wange nti olina by'otunda. Ati mbadde awo akaseera wagendedde nga nene maze emirundi ebiri nga njagala kwetta. Nga wetta ate? Naawe? Nange zimbuuseeko naye nga nendowooza lwaki nfa. Nga lwaki wetta? Nga lwaki netta nengamba nga lwaki netta nentunuulira waggulu nentunuulira mu nnyumba mwensula nengamba naye future ekyaliyo nentunuulira mu kitundu mwendi nendaba nga temulimu yadde ettaka lya mitwalo 2 oba mitwalo 10 nti oba nze ndifuna ntya mitwalo egisuka ku 10 oba ku 2 oba ku 10 tinange nguleko ninjire kye neetuusaako. Nze nandibadde omusajja nga nange oba nina obuvunaanyizibwa mu nsi oba nga nange ninako kyengattako mu nsi oba nti Katonda ayina kye yantondera pulaani egyo nagirinda pulaani nayo neebula. Mbadde musajja mulokole naye embeera yansuseeko kati ne ku Sande babadde ewange kutusabira ffenna kutusabira ffenna nga family naye nze kino kyange nga nze kwesalira okubanga abalokole bajja kujja kunsabira tebagenda kukwata sente bazimpe sobole kugula ettaka oba nsobole kugula amaka tebajja kusobola wabula kusaba busabi bikomaawo. Mukusabira basabidde n'ekyomukyala wo okukomawo? Ye naye okukomawo yankakasa ne leero njogedde naye nankakasa nti si wakudda. Nange tulimba oba mukubiddeko? Naye nange namubuuliddeko nemugamba nti nina byentunda ati biki nina bwe nayogeddeko nti saagala obuulireko omulala nti kubanga oyo gwogenda okubuulira si yagenda okugula kubanga sente zenjagala nyingi kubanga byentunda nabyo bingi byandiba tebizitowa naye bingi mu bungi bwabyo. Ate oyagala tunda ki nti nasazeemu timaze akaseera nange nga bwe walowooza nti nga tonansooka nze nfe nkulekewo ne mutabani wange naye nalowoozeza nti nja kumulekawo ng'ate omwana ng'asigala neegombesa ng'asigala nejjusa ti taata yandekawo nembeera mwavu bwe nti kati nze nasalawo nti ku 3 oba ku 2 ntundeko ekimu oba ekimu kinaasobola oba nakitunda nensigalawo era nga ndi mulamu nange nsobola kukyenyumirizaamu nti nakitunda kino kye nafunamu. Nalinja mbadde ndowooza ku mutima omutima n'ensigo zange 2 nasomako nti waliwo era ngezezaako ninawo kasimaati bosi wange yakampa nga nkeberakebera nga anoonyereza nkola research bangamba nti ne mu Uganda oba ebweru osobola kulabikayo ng'otunda mutima oba nsigo oba biki nti ne bakuwa sente ne bambulira sente ze baba bakubalira nensanga nga sente ezo singa ku mutima singa situunda mutima nentundako ensigo emu ate bwe baba baginsedde nga ndaba tejja kugasa famire yange nze kale nze nsayininge nsobole kubitunda byonna kubanga bampa naddamu nenetegereza ne bangamba mbu bajja kumpaamu nti basobola kuwaayo obudde bwa wiiki 2 oba emu ne bakusayiningisa ate ne bakuteeka ne bakuwa device location eyokukulondoola wonna wooli
nga nze maze okusayininga nga bampe sente ngende nteekateeke famire yange ngirekere sente bugaga bwayo. Nakati omutima gwo mulamu bulungi? Omutima gwange simanyi seekebezangako ku mutima kuba anti mu messages nayetegereza sawa zino sikyazirina naye bangamba mbu basooka kukebera kati njagala basooke bankebere. Kati gwe nga wooli awo gwe muli oyo omutima gwe mulamu bulungi mulamu nganze wemba siri mu motoka ekizibu kyange emotoka yokka naye wemba siri mu motoka omutima gwange mulamu. Kati oyinza obanga otunda omutima omumenyefu omukyala we yakumenya omutima yanobye ekirala yanga ekirala kye namuzuulamu engeri gye yagendamu nga ku lw'ebintu n'abantu abamwogereza nti amaka galeke oba ku lw'ebintu kale yayagala nnyo ebintu n'abantu ate amaka n'agakyawa. Nze nange kennyini nankyawa sobola kuddayo afumbirwe ago gaba maka takyaye maka gonna naye nze ankyaye kubanga lwaki ku lw'obutaba na busobozi obumwongerako. Ngezaako musuubiza nti omwezi guno ogujja tinja kufunayo 10,000 nja kufunayo bwezi tinkongererezeeko ebyo byonna aganya biwuliriza. Wali yayampa akadaala ka 15,000 omwezi nti ng'amaze omunnyonnyola eby'omukyala wange nti ali mu kugenda anoba. Kati nangamba mugambe wano muwa akadaala ojja kuba ng'okasasula 15,000 zokka ya ateekewo ebintu ate era awo katala awo nkuumawo ekiro. Kati tutandikira ku mutima. Kati omutima guno olowooza gugenda kuwamu ssente mmeka nkesi nga tofunyanga omwana? Kati awo nze simanyi oyagalamu ssente mmeka? Nze simanyi nsobola kwogera ntono ate nga gulimu nnyingi ne banzibu. Anti no njagala yennyini abakiroozaako ati lazima nina omuntu wange ati lazima nina omuntu wange ayagala omutima. Kiba bwe kiti kalolaba oyo bamuyita Abati muyimbi ayina akayimba kayayimba bakayita etimanti werowero. Nange nali upcoming ninayo obuyimba bwonna naye ate nalemererwa okuddamu kuyimba. Kakati no oyo awandika nnyimba naye wawandika ennyimba nazitunda akugamba nti oluyimba lwange ndutunda 2,000. Kakati gwe mu kulowooza omutima gwo nkyemanyi gwo guli waggulu nnyo okusinga ensigo. Gwa ssente mmeka? In case omuntu ali wano atulaba nga bulijjo anoonya omutima gw'okugula ogugwo gutunda ssente mmeka? Nti ndowooza $1,000 gwa $1. $1,000 gwa $1. $1,000 gwa $1 olowooza mulimu ssente za wano nga mmeka? Wenzibalabalamu kandabe simanyi $3,700 ate $10 $10 jiba mitwalo 3,700 $10 jiba miliyoni jiba mitwalo 3,700 kati sirize $10 mitwalo 3,700 kati omutwalo gwa $1 bukadde 3,700 obukadde 3,700 bw'oyagala mu mutima gwo obukadde 3,700 ate obukadde 3,700 zo nandizagadde mu gundi nandizagadde mu gundi nandizagadde mu nsigo emu. Andi ate otugambye omutima gw'otunda omutwalo gwa $1 nsanze ntono nnyo gwogenza okubalamu ngano ngenze kubalabalamu kubanga sente za Uganda zo zakyuka. Ate era obuzibu bw'endabye bayinza okukeera omutima gwo nga gwamenyeka omwana muwala omukyala we yagumenya ne bakusala ate naye basinga anti nze kati ate ekiziba we kiri anti nze njagala basooke bankebere balina osooka anti okukebera mumala kugira noga nti ogwange ng'otunda mutwalo gwa $1 ensigo nzitunda 15,000 eza $1 kati ne bamanya nti bwe mumala okutegeeragana nti sente bweziti nga bagenda bakebera kati nange kumukutu kuno kati kangezese kati ngoyo kama twali naye twalina mukwano gwe yagamba nti okama naye nakatima kankoko kati naye yali yetaaze okujjamu omutima gwe ogw'enkoko
n'owafuna omutima gw'omuntu kati bantu bangi abaagala okugula emitima so kati setting a price yo omanye nti omutima gwange ngutunda sente bweziti kanjogerere mu za Uganda kanjogerere mu za Uganda nve mu dola kuba zijja kunnemesa okubala omutima gw'omuntu bwe guba mulamu ajja ze nawulira zaali mu miliyoni oba zaali mu miliyoni 307 miliyoni 307 kati ezo ze dola meka tuve mu dola mu za Uganda so omutima kutunda miliyoni 307 so wabanga otunda tugeze nti ntunda essimu yange eno giraba kati bwe mba ntunda mutima era byonna babinsasulira wamu kubanga era omutima guba gumu bwe guvaamu ate kate mba sijja kufunamu mu nsigo kibayo kiti tutandikira ku muntu mutandikira ku mutima kuba omuntu yenna atunda oba omuguzi describing ekintu kyatunda tugeze nti ndona simu yange eno nyaga nti simu yange eno nnungi teriko yadeka kuraka omuliro egukuma essaawa 2 erina cover simu nnungi nnyo okuba mouthpiece ewulira bulungi ne earpiece kati gwa mutima gw'omuntu ali eyo ogutunda naye mu describing omutima gwo guli gutya ati awo nze ekizibu ekiriwo abasinga kiringa bwolaba bamalaya malaya byatunda biba tebirabika kati nange omutima ogwo sobola ogulaba nti oba ngugezese naki oba nguyiye ntya waliwo omuntu gwowulira iro nga ganze nemanyi omutima gwange mugumu omutima gwange mugumu tegutya omutima gwange nze nina omutima omubi waliwo balina emitima emibi waliwo balina emitima emigumu waliwo balina emitima eminafu waliwo balina emitima emimenyefu ganze omutima gwange gwamenyeka kitegeera kakati gwe mukudescribing omutima gwo guli gutya kale ogunnyonnyola omuntu wagenda okugugula kuba mulimu abantu bonega njalayo omutima waliwo mu Luganda bagamba simango omutima yebeyebe bakitegeeza guli awo nze ndowooza mu ndowooza yange byonna bye twogeza akamwa si byebituufu tewaliyo ekituufu n'ekimu wabula twogeza bwogera kubanga bye twogerako tetubiraba wabula singa oba okusinziira gwe ng'omuntu nga bwe watondebwa oba nga bwe wazaalibwa oba n'ekikula kya famire yammwe kyekiriwa kakole bwe nti kakwanguyizeemu wakati nze tuwulidde abantu bangi awogera ku mitima gyabwe byengenda okubuuza byoddamu otambula ekiro otya okutambula ekiro batotya sitya totya ate tugeze osanze omusezi otya omusezi nga omusezi kale nga tannankola kaakabi ne bagamba nti awo oyita waliwo omusezi osobola oyita nga bangambye bugambi nze nsigala mpittawo kuba nze kyesinafuna ekitanantuukako sijja kirondoora nti kandekeye nti nja kituukako era nja kgenda ng'amanye nti ngenda musangawo so tugeze eyo mukyalo gy'otambulira eyo gy'obeera ne bagamba nti ekyalo kyali kirimu engo oba empologoma osobola okukitamu ekitundu mpittawo kuba sinagisisinkana bwe bagamba ku luzzi nti mpolozi gyomutya n'amazzi waliyo omusambwa ate newenkuuma waliwo n'akaweza ababbi 3 nga bajja kubbawo ayasooka yajja nga newunziseeko n'akwatamu obumonde ng'ateeka mu kaveera kati bwe nasitula omutwe bwe nti nga mpulidde akaveera nenzigyayo ejjinja nendikubayo kati bwe nawuli bwe yafubutuka bweti nenzigyayo akasaali nejambiya nemudukako emisinde nemugoberera ng'amayinja gali mu nsawo nemugoberera nenkwatamu amayinja 2 nga ndeseeko nga nsinzeeko speed oyo namuddukako ng'amulengera n'atuuka maaso n'akyama bw'ati kati omulala wamukuba ejjinja oyo amayinja nali nziruseeko n'2 nenga mukuba ne gaggwawo kati ye ate tewali lyamukwata
eryamukwata eryo lyenamukubira awo ng'ali mu kutoola lumondi. So akasaale tewamukuba kasaale? Kasaale nasigala nga ntidde nga ngamba nti nja kamukuba. Musajja adduka ate nziremu mukuba akasaale nga nfaaki naye. Sokoleke mukukuma okumisa amayinja? Nina amayinja, nina akasaale, nina empanda. Eno butida? Noteekamu nokola? Teekamu akayinja nga kalungi. Nenywezaako wano kati nensika nenta. Singoze nayo. Nkakwata bwenti, nenjikwata bwenti, ati nensika nywe mpima bulungi kwegamba ejinja eryo lireme kuva eno nerinkuba wano. Njiramu bwenti nenkuba nembala target nenywe. Eyasobola okuba omubbi? Ate afiirawo. Wakatta bameka? Nali ndabyeko be basse ne butidde. Ekitegeeza omutima gwo mugumu? Mugumu kusinziira n'okuva edda nali ngendanga kunoonya awantu emmere nga ngenda kiro nga ngenda kuginoonya nga bampise kunoonya emmere kuleetera abaganda bange. Nali mbasakira emmere oluusi nga bagimpitira kuginona naye ng'obudde nga bundeseewo. Nsooka kufumba ne ziwera ssaawa 3 4 nembawo emmere nembeebasa kati nze nensimbula okunoonya kuleeta emmere kubanga enkya ate mba nkeera okulimu. Kati awo tiiki omutima mugumu. Kirowooza omutima olina gwa jjinja gukaluba tegutya. Ate wano waliwo otambula n'obeera nga gutujja nnyo, waliwo manyi nze bwe mutambula ennyo kuba gutujja waliwo n'abayimbi abalina ekizibu ekyo. Nze manyi kutambula. Ekirala tambuddeeko awantu wangi wentambuza ebigere. Nali ndi wano e Manyangwa nendemererwa okukola nga ate sirinamu kasente mu bumpimpi. Navaawo awo e Manyangwa nentambuzaawo ebigere nentuuka wano mu kibuga wano mu Kisenyi. Nagwe tatujjamu yadde? Nembuuza ekkubo erintuusa e Kamwenge. Ne bandagirira mpozi okwata ogw'e Masaka nti guliwa. Nenfuna owa boda wa nusu olwo 10 nantuusa ku ky'e Masaka. Nentandikira awo era buto nga ntambula. Olowooza namala nakumeka mu paka e Kamwenge nga ntambula. Abanyambangako lifuti ba Bugaali nga nzija wano nantuusa ku mayiro nga 2 oba 1 nandeka awo ati nze mbadde nkyama wano. Nze nina ekizibu. Nasulanga ku muti oba mu kyaki oba ku mayumba agataliiko enzijja agatanaggwa. Nze nina ekizibu ate waliwo n'abayimbi. Ensolo zampitangako nze nendya kava nensirika enkuba nejja nekuba nensirika. Nali ninawo ne kambulera kange. Kati nno nze omutima lwaki nkubuzizza oba tegutujja oba n'otambula bwoti tegutujja. Nze nina ekizibu kasita ntambulako ate sinze nze kalina ekizibu ekyo. Nina n'abayimbi kati baana be mmanyi abalina ekizibu ekyo. Era bayimba n'oluyimba gutujja omutima gubeera gutujja kasita nze ntambulako otenga okutujja tolina yadde kyowuira nga otambudde. Sirina. Kati nno ogwo mugumu. Ekirala ate nava neeyo Bunyoro Kagadi nga ntambuza ebigere mpaka ekitagwenda. Mukubo nasulamu omulundi ogugumu okuva e Kagadi okujja wano ekitagwenda Kamwenge wano muli Ibanda omwo nga ntambuza ebigere. Kakati enikesi nga tufunye ndi muntu atakoowa nga tufunye omuntu agula omutima guno sente ogenda zikola muki? Njagala mpa akabanga katono oba kawanvuko amangu nze kubanga omukyalo oyo amaze okuwa sente ate woobulawo ampa akabanga katono oba wiiki oba wiiki 2 kati nze nzikozesa ntya nga ate ayagala mutima gwe. Bwe kiba nti kyenjagala mubuulire bwe kiba nti ayagala nti atwale omutima nga ate nze nfune ntya sente naye ate message zensomyeko bagamba nti awo yagula omutima gwago nagukugulako nga gwogutunda oyagala sente oyina ensonga lwaki ozaagala so oyina sooka omaliriza ensonga ezo nga sente azikuwadde. Aka kyetuliko nti so kati
Sente zino wazikuwa ogenda zikolamu ki? Njagala Plani ya sente. Plani yange lwaki nkirowoozeza kutunda mutima. Njagala ngende singa omwana wange oyo taliiwo gwe nazaala mu bulamu bwange nina omwana ogwo omu kati nange ndabye okwettira bwereere oba lwaki netta kambireke naye ate oba waliyo abagula emitima kaka ngende ntunda omutima nkoleki nkiveemu ekyokwetta nabadde nkivuddemu dda kibi nnyo naye ate naŋŋamba yesu obwesinga gye tumuziikamu naye ate omanyi lwaki ntunda omutima ng'omukyala aŋŋambye takyakola ki takyanjagala ate nange sikyasuubira kuwasaayo omulala kuba sirina ssente ziwasa so mu bimpimpi sente zino nga zikuwadde njagala otunda omutima ogenda zikolamu ki? Njagala nziruke mangu ngende ewooyo omukyala gye yanobera ewaabwe simwanjula kuba si mukazi wange kati oba akyayagala kuba mukazi wange nga sinafa ekyo sikimanyi naye ngendeyo tutuule mu bwangu mubuulire nti ninaye ennaku bweziti ndi mutayipingira ono ndabe balina alina gwamanyi yatu agula omutima nti nga nina ennaku zange bweziti oba wiiki bbiri oba omwezi nti kati nkole ki nti njagala tugule ettaka ewaabwe ddene naye ndeka mukuutidde nti omuntu afa omubiri naye tafa mwoyo kyokola mba nkiraba kwata ebintu by'omwana obitereke bulungi kale gwomanyi nti ogenda kufa ngula ettaka omutima bwogula omutima tosigalawo gyebali kyemanyi bwogula ensigo emu endala nesigalawo osigala mulamu omutima gusigala gwotowerako kuba nti bayombanaga nze sirina mutima tobalolera nkwanga bagamba nga bayombanaga tisidalina mutima tosobola kufa SB4 tewali tosobola kusigalawo tosobola towerako ku muntu agamba nti nze sirina mutima mutima wange gwavunda dda nze munveeko oyo mutima gwafa dda nasoose kugamba SB4 nti ako tebyo biba bigambo byaffe bya mukamwa kamwa kwogera naye tekakola ate sikekwogera ebituufu byokka olwaleero ogamba oti leero ngenda kuzimba kalina emyaliro oti njagala kuzimba kalina emyaliro 10 olulimi luba lumaze kukola luba lwakoze dda lwazimbye so ekitegeeza kuba sente ogenda ng'ogulako ewaabwe ngenda nga ngula ewaabwe kuba nze sigenda kwegulira nti ngenda bibeeramu nti byange nze bambi anyway tuli ndi mukulekera mwana wange oterekera mwana wo future nterekera mwana wange future aleme okunejjusa akoze kale gwamanya nze mubanjizi gerevazi okay SB4 kotukyali tuyine mukulu muhangizi mubanjizi oba mubangizi zerevaziyo tuli mukulu muhangizi zerevaziyo tuli ku SB4 media mukulu ono atunda mutima gwewe nawe nanga oli eyo mbadde ngeza kwano kuchatingako nera mukwano gwange ali eyo ngande namita bosa ayinza oba neddiiru nga alina gwamanyi yagula omutima naye tali kula yeni nina ate abantu bangi nina mikwano gyange muno nina ne mukwano gwange amita mami Fati weyo Dubai ayinza okuba nga ali mu Dubai naye nga amanyi yagula omutima so gwewe nawe nanga oli awo abantu bengezeza ku contact nga tebannaba kunziramu ng'omanyiiko omuntu agula omutima oba gwewe nawe nanga oli eyo ng'oyagala omutima ogw'okugula tulina omutima mulungi nnyo mutima tegutya gwacuma mutima mugumu omutima teguliimu yadde enkenyera so era wonogula guno omutima nsobola n'okujja neneebakaawo oba kukuba wali sityawo nali neebaseeko neebakako mu kibira neemala wiiki 2 nga ndya ettaka nga ndya egundi kati ebiseera maama we yafiira we bamwokyeza abantu bwe bamala okutuvaako nze nasooka nentyamu nnyo abaana nembaddukako nze nentambulamuuko nenfunako wa booda nantwala nemugamba awenkoma ng'amugamba wakati w'ekibira bwe twatuuka omukibira wakati
nemugamba nze boda nze nkoma wano nenkwata 2,000 ze nenzimu namuwa 10 n'arugaana nemuwa 2,000 n'agamba wantuusiza wala nemuwa 2,000 nandekaawo ati nze mbala nti nyingira ekibira sobole kufiirayo naye bwe natuuka n'ebisoro byali bimpitako nga bindaba bintya buli bisoro byonna nga bintya enkima waliyo ebirala nga simanyi manya gaabyo mulimu ebirina amayengo manene mawanvu ebiviiri biringa byabakazi ebigwa emabega naye nga biri mu maaso muno nga kisoro feesi muno kiringa omuntu naye nga muno biviiri byonna bibulago bwonna biviiri nga ate sikyabityanga enjala kateete yensuseeko kiro bijja kiremesa nate bijje bwemba nebase waliwo ekisolo kimu nali nebase bwe nti nenkoowa okuzinga engalo bwe nti nateekako olugalo bwe nti wano ku mutwe ekisolo kyajja nga kidduka emisinde oba waliwo ekikiddukago nga kyagala okukirinyira sibimanyi bwali kiro naye nga ndaba mu miti nga walinga waliwo omwezi nga wakayakako nga nsobola kukirengera ekisolo kyampitako nekinninya olugalo naye wano waliwo enkovu yalwawo okuwona kyanninya kumpi kummenya gumba nasitula engalo mpulira nga engalo yonna esanyaladde kyali kinene kyadduka emisinde nekimpitako nze nga nebaka mu kibira w'ensanzi kale natuuka ekiseera mu wiiki ng'emu kitundu nga okufa kunnemeredde nga sikyasobola kufa sisobola kwetta nzekka naye n'enjala negaana okunzita enjala n'ebisolo ne bigaana okundya nga mbiraba nga njagala bindye mbikanga nga mpulira n'enviirizi nga waliwo ekikuta ekimbuukako ku mutwe naye nga nzikanga bukanzi nga neewa obuvumu nenzikanga bukanzi njagala zindye ate nze nzikanga zidduka mwalimu ensolo ate wakuliko lwaki nagenda awo kibira ki kyewagendamu bakiyita emabira forest wagenda mu mabira ng'ova muhororo ng'odda ekagadi wakati omwo mabira tekyali bisolo biri abantu ebiseera ebyo byali bingi muzu waliwo empologoma waliwo nali sirina transport entwala muzu ate twali ekagadi emuhororo ng'omwo bubira bwamu butono nga njagala ngende mu mabira nga mwensuubira ebinandya ne bimalawo naye kati wofunangako gundi eyo saawa zino njagala saawa zino sikyayagala kwetta wabala njagala ntunda ebyange ndekera omwana wange sente anyway so omutima gwe tutunda ndowooza gwali eyo ogulidde bulungi mugumu omukolo nasulako mu nsiko mu kibira mu mabira okumala weeks 2 ng'ebisolo byonna byonna bimutya butya nga bikanga n'ebidduka kimu kyamunyinyakoko nawasigala wona enkovu kwegamba omutima gw'omugumu gwe tutunda so gwe wena wenanga oli eyo noonya omuntu oba nga weetaaga omutima mulimu abantu abalina emitima egyamenyeka ng'oliyo nga nti omutima gwange gwamenyeka kazi yagumenya menya omutima osobola okureplacinga osobola okukwata ogugwo n'oguwa ono n'akuwa ogugwe osobola okubeera nga oli omutima gwavunda tubawera bajaga nti omutima gwange muvundu gwavunda dda so tobeera na mutima guli eyo guvundu funa omutima omugumu guguno omukulu agutunda $307 zokka nga wewangulira omutima tulina mikwano gyaffe abatufollowe nga abali abati oli otya kumidde akasaati tulina mikwano gyaffe abatufollowe nga abali eyo musizi ebweru kyemumanyiko abazungu abagula emitima omukulu nze mulina atunda omutima naye kati indikasi katufunye omuntu agenda tugula omutima ogwo ensasula era etya ndi awa nganze bloka obanza ojja kumpaako ensigo batunda omutima nange ensigo ngiyiiye nasoose kwogera bwe nti
bwe naaba ntunda omutima byonna mbitundira wamu naye bwe mba ntundako ensigo yokka emu awo bwe mba ntunda ensigo yokka awo ndowooza nja kusigala kitegeeza ono agula omutima kubanga omulako ensigo 2 n'omutima message zensomye kati ekitegeeza message zensomye abantu omuntu ayina oba psychology ya science agensomye omuntu ayina emitima ayina omutima gumu n'ensigo 2 kati bw'otundako ensigo emu n'osigaza ensigo emu n'omutima era osigala mulamu ng'okola emirimu gyo nga buli kimu naye bw'otunda omutima olina kutundira wamu n'ensigo so tukyalamuza nsigo tukyalamuza mutima gwokka kubanga twasoose kulamuza mutima naye mbadde njagala tusooke tulamuze ku nsigo oba basobola kutwalako ensigo emu n'ensigaza ensigo n'omutima oba basobola kutwala omutima bajja kutwala omutima n'ensigo zonna kati kitegeeza ensigo bbiri kuba otufuna omuntu agula omutima tusigaza ensigo zaffe tuzitunda anyway kambuzeeko ono oyo yennyini agula omutima abigula byonna ate kati osobola okusanga oli nga yejjasi yeetaaga mutima gwokka ate ensigo sijja zifunamu anti kati tumutumbuza omutima ensigo zaffe tetukuwaako ku ssente kati ensigo nazo nzaagala mu ssente ate ogambye agula omutima twalirawo n'ensigo bwe nakubuulidde nasoose kugamba nti njagala agule ensigo bw'aba asobola bigula byonna abigula byonna okay nga tuno tunakyanoonya omuguzi puroguramu eno ewagiddwa bannaffe abatumo job agency gwe wenna ng'onoonya omulimu wano mu Uganda. Tumo tetwala bantu bweru wala akufunira gwe omulimu gwali wano e Uganda nobeera ng'ate okola nawe gwe boss anoonya omukozi wekwate bannaffe abatumo tuveeko mu bulango katini nnyo then tukomawo tubanga tutunuulira kiki ekireetedde omukulu ono okutunda omutima yatubulidanga nti mukazi we yamulekawo lwa bwavu oboolyawo yawoze zimu ku nsonga zireetedde okubeera ng'ate atunda omutima naye weebuuze nti bino byasomyeko abisomedde ddala ddala n'abekakasa nti agenda kubiyitamu okutuuka okuba nga atunda omutima n'ensigo kitugenda okuba nga tutunuulire nti afuta ng'atunze omutima n'ensigo sente ne zimuggwako addamu kutunda ki nze naawe nze muzukulu wa Kabaja tuveeko mu bulango tukomewo. Buli mulembe gukyuka n'enzimba naye ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba okwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala ab'amaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba plan eza buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting kw'ossa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa Natete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esimu noti 757 noti 54 nya noti oba noti 772 noti 9 nya 21. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Okay, mukulikeeyo mu bulango bwaffe
tukyali ku SB4 Media tugusa ensonga tuli n'omukulu muhangizi atunda mutima n'ensigo. Tukomye nga watugambye nti kikutunza mukazi we yakolekawo. Mukulekawo nobeera nga lwa bwavu tolina ssente. N'ogamba nti wanabanga ofuna omuntu akugulako omutima, pulaani y'okugenda kugula ttaka, pulaningira mwana wo. Pulaningira mwana wange. Omwana wo alina emyaka esatu? Alina emyaka esatu naye essaawa zino bw'ali na maama we. Maama we ankyaye naye takyaye mwana. Yeye ayagala omwana. Omwana amwagala kubanga ali naye essaawa zino. Kati nze tuti esimu ya mukyala tumukubireko. Esimu ye yagijjako mpozi kuliko ez'abaako gyabe. Tumukubire kujja. Olinako airtime? Airtime sobola nagitaddeko. Waliwo no gwena gamba ntereko airtime ya 1,000 ye n'ateekako ey'ebbiri. Namuwadde ebbiri nga nzirize 1,000 ate n'ateekako w'ebbiri kati awo. Noonyeza n'ogwenguza airtime wa 1,000 abuze. Oyo obudde anoonya airtime. Eriko wano airtime wa 1,000. Agenda dduku wamuguzi oyo obudde anoonya kuva nno oggulo nga anoonya airtime. Kubeera kukojjaawo amutuweeko. Bwegaana kuliko eya jjajjaawe awali 07889. Sobola kati ne okumukubira okwo. Ansooke ngule eddakiika. Tugire naye. Waliwo bwenkuba ku yange ne bagaana ogikwata nga bagiraba nga yange. Naye kati kwata onyegemu n'ennamba. Nyegemu n'ennamba omukubireko eyo. Enamba ginyigemu neya mukyalo. Kangule eddakiika wano. Ate bwe banaagaana okugikwata. Ogambye ngule kati nyigabo n'ennamba omukubireko eyo. Oba kuyakojjaawe kuyiyo. Mukubire ku kweno oba kweno? Kweno. Eri bayinza okugaana ogikwata baba gimanyi. Kyeyafiirwa kimanyi. Manyi sente ze tugenda okukwata wano. Mutima olaba gyasi mutima gwa nkoko katima k'enkoko. Kasanga kuyitula sigiri nga bakutunda nusu 10. Teebereza akankoko. Kyafiirwa takimanyi. Nkubeko kuliko eddakiika? Kuliko. Walaliddako ku mutima gw'enkoko? Kawooma. Alero bakaseera. Kabuuza abati. Nze bangamba bw'oli omutima gw'enkoko. Evuga? Nabanga evaako. Wali netiwaake? Aliko MTN? Soeke ndabe. Teriiko ete yakojjaawo. Eno yakojjaawo jjajja? Eno yakojjaawo kankuwe yakojjaawo omulala. Ete yakojjaawo omulala nyingi. Tetwagala gisibanga abantu bagiwulira. Bayinza omukubira. Ne bamulimbalimba. Ate bana abasiguze. Nina mukwano gwange mukyala we yagenda n'anobaawo. Twagenda okkizuula. Nga bamusigula busiguzi. Landiroodi we. Landiroodi yamusigula n'amutwala. Naye n'owa Abati ayinza okuba yanoba kubenda ku ndaba Abati teyeeyagala bulungi. Amanyi nti omukyala nga yagenze bati teweeyagala. Yavuddemu. Yavuddemu. Simu yavuddeko. Yavuddeko. Tumukubire. Abati omukyala we yonoba. Ndaba ennaku zino teweeyagala bulungi. Kama ddayo ayina bangi. Waliwo yava e Saudi eyo. Waliwo yava e Germany. Yeeno. Amuyita Uncle Siwalido. Amuyita Uncle Siwalido. Wamulabako ye? Yali aze naawe okutulabako nga ndi mulwadde. Nalwalako eriiso lino ne balirongoosa mulago. Kati yaba ekisolo kyali binnyamu. Kwata ogire naye omugambe. Alo? Wasiiba ota Uncle Siwalido? Ndiyo shaniwe.
ndi aho mugamba kwe mukazi naye aliwa kankuwe mpa mama misachi wali wayagala okwogerako naye mama misachi oba mpamendo kikanga 2 kale anko kakati omwana we misachi lina ddunja manyi misachi mwagala nnyo misachi semakulu mmanyi simulabangako naye mulaba mu bifaananyi awo wabeera awuliwe nkugamba wiwiwi restaurant ye navudde eri ku bitaala nga ntambulawo nentuuka awo ne baŋŋamba wa misachi nakati ayinza n'okubanga waali abeerawo restaurant fumba emmere ennungi nnyo mwagala nnyo era kasita mpulidde ku linnya eryo ne ŋŋamba erinnya eryo mu kumuzaala kye nali ndyagalidde yali mu kuzaalibwa yagaana okuyonka yamala ennaku 2 nga tayonka kati abasawo ne batuwe omusawo omutuufu najja n'agamba abo basawo mmwe mujanjaba biki omwana wuuno asigazza eddakiika 2 afe mumutwale mulago manya kawempe saawa zino kawempe wasobola okusuukira kati awo nze nafuluma nga nina okutya eddakiika 2 zagamba nga ndaba ziringa esekende emu nenfuluma akakuba kali katonyatonyamu nengwa ngaawo ku busubi nentandika okukaaba nendajjana nensabirawo nengamba naye yesu oliwa neŋŋamba naye oliwa omwana wuuno bamuwadde eddakiika 2 afe abajjanjabi ne bajja ne batusondasondera sente ne bansangawo nga ndi mukaawe abasawo ne bajja ne balaba nga ndi awo enkuba etonnya enkubirawo awo nze sigifuddeeko nti sitegeera nti erina mukunkuba ndi mukusaba byange ndi mukukaaba naye basondasonda sente mangu ayali aganya okututwalira emitwalo 4 nazo nga teziriiwo nga tukyamusuubiza zinoonya ate netufuna omulala ate natwalira emitwalo 7 ate nga buliwo nga weziri nga bazisonze ate basonda nezifika ne batuwaye twagenda ogenda kawempe nga ninamu emitwalo 10 mu nsawo nga basonda ate nga nemotoka bamaze ddo gisasula kati misachi bwe twatuuka kawempe era nga takyayonka ne bamuteeka mu oxygen mu babies care yali tatuuse bulungi ne tumala wiki 3 nga tumulinze bwe yavaayo bwe twavaayo ne tudde waka tandika onoonyereza amanya gemuyita nendaba misachi nendijjamu amakulu mangi jjajja wange yawangaala emyaka 15 bagisoma nakulumbe ate nze mu biseera bwe yali mulamu ng'ategeera kakaadi ke nakalabako naye mu biseera ebyo mwe yafiira myaka 35 amanya 55 kati nendaba erinnya nendijja ewa jjajja nenziramu nendijja ku oyo misachi gwe boogerako mu byawandiikibwa nenziramu nendijja ku misachi muyimbi adde nali simumanyi naye namwagala nnyo kusinziirira mu kifaananyi kye n'ennyimba zayimba nenzaagala nnyo kati nengamba erinnya nakuli kakati womukubira kati ekirala misachi nendinyonyerezaako mu dictionary nensanga mu dictionary nga lyeyawuddemu nga kuliko mi search mi kitegeeza ndi mukusa nkyali I'm still searching ndi mukusearching omutuma misachi mi search kirugenda okukola kati n'obudde kwe kumutuma erinnya misachi omugaya mama misachi komawo wange ofumbe tonga balwa bwavu omwengayirire nayogedde naye waka ate gwe mulage nti omwengayirire omugaya nina ddiru ngenda kufuna sente komawo kitegeera naye mbadde maze omubimubuulire gy'omutima ddamu bimugambe kati olaba bimugamba kati woomala nange ojja kumpajugereko naye kale kubanga namisachi ono naye nga ye yali atyo oba naye wamucunyanga ng'omukuba sirwanangako naye n'obwomubuuza yalenga kuyita atya yali ampeta sweet ati agenze kugenda era nga mpeta sweet nga gwe omuyita otyo era nange kyekimu nawe omuyita sweet
Ekyamututte olwokuba just sente waawo. Sweet naye yatukoze. Ekyamututte bizinesi y'okugwa ate n'ata yaganye okuwuliriza essuubi lyemuwa ng'amugamba kumwongera mu sente. Boosi ansasula owa boosi nkola 15,000 ate wenkuuma nawo nkuumira 15,000. Alo? Alo, Mama Misaki? Oli otya Sweet? Ati wawangambira kyesi kanani ngamba niwa hasimu ekachwekaho airtime yayampwa wati wawahendera nakikana ninguma ninkubuuza yaba oli kugaruka yaba oli kwija ryali yaba oli kuza kwijota wangarukire muki Butoringaye nkyaliyo ati maku narugira hasimu nagumizamu nahika hibaba ahina ninza nagumizamu nahika mu office ahina nkugambire wanje nchari ha office ahina nkugambire ntindi Mama Misacha omulimo banza oguleke ngaruka mu bambi omulimo ninza kuterera katerega nsindikire transporta ebase kundahusya kuhika ninga n'obunoyo shoro runaku rumwe ekiro kimwe tikita tikikajonze nyama wanje Mama Misachi okomawo okomawo ddi nze nonye transport nje kusindikira nza kungambira gyari katwamara obwire buringwa obwire obwamara okwe twogera wamu ngankubuuza okomawo ddi nti kiki ntoba simanyi nga njagala onziremu ansa entuufu okyali mulwadde olwadde otya wanje kati nka ninjira n'ebirohoozo n'ebirohoozo nanokutiina konka sho otiinire ki kale uno bakogoye gira owagambaho nawe hano yangugu kamukwe mawulira tabu egudde ku Lunyankole yogera oluganda Mama Misachi arulire Mama Misachi oli otya Mama Misachi ndi wano ne bbaawo abadda ndi wano n'omwami wo abadda ngambye mwegayirireko okomewo abadda ngambye njogereko ko naye ambuliddemu nange njogereko ko naawe nti njogereko naawe laba bw'osobola okukomawo angambye waliwo ddiiro gy'asuubira agenda kufuna ssente era mbu temugenda kuddamu kulaba bwavu teyajja kubuliramuko nampulidde wano agamba waliwo ddiiro mbu alina byatunda mbu kasaafu afuna omuguzi asubira ssente nga nnyingi era mbu agenda kugula ettaka nga ddene azimba ennyumba nga nnene
mugenda kubanga ye mmomu kuba abasinga obugagga eyo gye muli. Andakola ki? Agambye mba waliwo ssente z'asuubira, waliwo by'atunda. Kati kasita afuna ssente ezo mbu mugenda kuba bagagga nnyo. Baani? Gwe naye. Eya time. Bade manyi mama mesa kyanzijeeko. Ya time ampeddeko. Naye ajja kudda. Kati 10 luno ndisindikaawo. Tukoleke. Tonani. 10. 10 jawbira konga lukwekachi. Oba yonna okubye. Hello? Hello? One hello. Is coming through live at the Hockey Grounds Logogo in a live worship concert. Don't miss this great worship experience featuring other great worshipers on the 3rd of November 2023. Zino bade manyi nti kojja message. Naye munnange ate ono mulala bulala. Naye ndako mukuddamu mupiira ajja kudda naye kati twagala kukuba kalanga kasembayo nti omuntu yenna ali eyo no kati akalangako keekubire otunule mu kamera wano nnyonnyo era abantu tugwe nawe naali eyo anoonya omutima gw'okugula omutima si mulamu bulungi onywa ku sigala bukimirizi mulamu sinywa sigala sinywa waragi tonywa waragi sinywangako nabbe asizinywa sina kati awo omutima mulamu bulungi sina byenywa byonna tunula wano nywa buseera n'amazzi tunula wano mu kamera tunoonya okuba wekubira akalanga anoonya omutima gw'okugula airtime lindako n'otaddamu mukubira yakwogera naye mpazi ogambe omuntu yenna ali eyo ng'ayagala okugula omutima nze nina omutima balwira n'essente ez'ogutunda omuntu yenna amanya gange nze mubangizi gerivaaziyo nviira busukuma egayaza mu Wakiso district naye obuzaalibwa ndiwe Kamwenge mu kabuga Kamwenge district. Omuntu yenna ali eyo nga ayagala omutima oluusi nga alina muntu we ayalwala omutima nga bamurefarenze kumugyamu omutima nga bamuteekemu omulala nze wendi omutima ntunda nsigo zange 2 oba ogula nsigo emu n'ensiga z'omutima n'ensigo emu oba ogula nsigo oba ogula mutima n'ensigo yonna zigulirawo ojje ng'omanyi nti ogula mutima n'ensigo zaako omutima ngwagala mu miliyoni 370 ate ensigo emu buli nsigo njagala mu miliyoni 2 buli nsigo emu. So gwe wenna nga oli eyo akalango okawulidde bakufuna batya? Nina essimu oba basobola kunfuna ku SB4 anyway gwe ali eyo akalango okawulidde simu zaffe ziri ku screen okwo ojja kubanga oyitirako ko gwe yeetaaze okugula ebintu ebyo omuntu abadde ali eyo yeebuuza nti in case nga bakwadde ssente otunze omutima otunze ensigo ziweddewo oddamu kutunda ki? Tenze ensigo 2 n'omutima byonna bitunze mukazi asobola okudda ne mugula amamotoka baani SB4 ebizimbe CB4 baani bune mukyalawo nemweyagala uyo ku bichi mudyazibaga KFC cafe javaze SB4 dogo SB4 ntunda mutima n'ensigo 2 atenze mbansigaza zaakyo okusigalawo
uliriza kyenkubuuza uliriza kyenkubuuza nze lwaki njagala kutunda mutima n'ensigo zange saagala ate kufiira awo bangi maama wuuyo yafiira mu nju yafa n'omutima gwe n'ensigo ze yali mulamu ensigo zaalinamu omutima gwali mulamu yatulekera obwavu ffe abaana abaali bakyali bato naye ate nze saagala kukola nga maama bwe yafa omwana wange gwe ninawo mulekera obwavu nga towumbawumba ffe nga babuloka tulyako mmeka tulyako sente mmeka abati waali kamada waali nange wendi ffe babuloka ekyo kyanguwa nnyo mu kaseera ako nga sente ziri awo ku mezi oyinza okufuna sente n'otwefuulira ne tugamba muhangu zaalaze kati omutima nga badduse dda kane simu wazigjeeko ate nze omutima n'ensigo nga bamaze ozitwala nze ate nziruka nga nvaawa nga nzirawo mukyala waayinza obutatuwako yadde 10 n'ekya naye mba nkyaliwo nze ndowooza katanda tulyako mmeka jjukira mbitunda ne bampa sente nenzitwala ozikozesa nga bampadde obudde bwakoma bakuwadde sente fe otuwaako mmeka kati tubale omutima gwa miliyoni 370 buli ensigo 2 za miliyoni 4 size miliyoni 770 bisatu bina manyi sente zobeeramu 770 kati bwe mba nina miliyoni 770 mwe lwaki temulyako miliyoni 10 miliyoni 10 mbati tuyita ku miliyoni 7 otoko miliyoni 10 770 sina 7 zokka miliyoni 10 tetezeba ntono ne10 zandibadde nnyingi tolowooza nti tuli mu kutunda ttaka kubanza agenda atunda omutima sigenda kusigalawo nga nkulaba nti beera feya ku miliyoni 7 nze bulooka aleese omuguzi ompeeko miliyoni 10 tobeera feya oyagalawo meka tugabane wakati lomba nkitadde 7 kale otwako miliyoni 3 ogwegiba 2 naye bito byetuwa yadde babuloka ate tujja kubayita ababbi naye nga temuli babbi yaka tusooka verevanziyo miliyoni 7 mpeeko miliyoni 10 olaba guno omulimu tulimu abantu nze oyo kamada nze waliwo waliwo n'abalala nze waliwo buloka w'ettaka yajja n'angamba mu munoonyeza ettaka nti mbu sente ze bananyini ttaka n'abagulamu bwe banaatuwa sente mbu tujja kugabana nemugamba nti anti obwo obubbi sibwagala njagala kulya sente ze neekoledde oba kale tukole tuti eziri mu musaayi gwange anti tukole tuti otuwa 10 otwongera naye nga 17 zino naye nga temunzibye ate tugenda kubba twongereko kale 7 zibere 17 ate kukuka kubakuliza okubanga banakuwa sente ojja tubulako zituwe kati ffe tuyita omuguzi agenda okukuwa nga ffe atujjamu dda nsooke nzibawe ate nga zeenoonya iye tebagenda zindeetere wange gye mbeera bagenda ziteeka ku mmeeza ya SB4 tugabaniraawo eza SB4 zisigaleawo ku mmeeza nze ntwale ezange anti bazirwazikwasa gwe gweno sayiningako wali naye nga tuli wamu n'abeerawo ate nze bananoonya ewange obuzibu kutubulako nze sigenda bawe namba y'essimu wabula bagenda kunoonyeza tegeza buli ankubira mba nina omumwesibako tujjawona kituufaawo anyway SB4 media tugguse ensonga Uganda tuuse awo weebuuze nti omuntu watuukira okwagala okutunda omutima ddala kiki kyebuuze kyemmanyi gwali puroguramu eno oyinza obutagitegeera puroguramu eno si comedy wabula omukulu yali serious kubeera nga ali serious otukuwoolera gwe wenna ali eyo
yali muyambyeko mu kaweefube ono okulaba nga atunda omutima oveeyo otuwe ku magezi tukoze tutya omukulu ono ekyomutuusizaawo golowooza kiki naye nga byo bye tubeeramu byobulamu bwe tutambuliramu kwesibifo atutekamwa nalabako omusajja omu ayina gwe yaguza omutima oba yaguguza ono omukyala yakafa abadde muyimbi yamuguza omutima ne bagumugyamu mbate ne ivinirago ne batagumuteekamu bagubba ne baguwa omulala kati ono omukyala ono omusajja yagenda na ku poliisi ng'akaayana ng'abanja omutima yatunda ensigo si mutima yatunda ensigo emu bamusala wano n'atulagawo nti webajo ensigo kati ensigo eyo agibanja oba bamuwe sente ze ne sente ze tebazimuwa bamulongoosa ne bamulimba mbamba omutima gwe gubadde mulwadde nekumbe bagujjamu bwe yagenda mu sikaani ne bamukeba ne basanga omutima omulala teguliimu bagujjamu amanya ndimukwogera ku mutima naye nga ndimukwogera ku mutima naye ensigo ne bamupima mu sikaani ne basanga nga ensigo emu teriimu kati nga bagibba ati kwe abanja ensigo ye oba bamuwe sente ze yatundamu eyo ensigo anyway SB4 media tuguse ensonga simu zaffe ziri ku screen okwo alabye programu eno mutu ku magezi omukulu ono tumusalidde magezi ki ate nze ndi serious singa siri serious ate singa nina okutya sandevudde eri busukuma nentuuka kutuuka wano nga sinaba kulowooza kuddayo kati ebusukuma birayo nani saawa zino mbeera nzekka tugenda kujja tukukyayireko tujja kuba twagala tukulekuddeyo ebusukuma budde nga bukyali tujja kujja tukukyayireko tulabe tugenda kubanga tunoonya mu bantu baani abagala okugula omutima tujje ddirwe eyo tulina ogigira naffe tukooyo obwavu babu bukuluma nosi olaba kati nze enviiri birevu bwavu uyo kamad ennyindo yali ntono eyo yenkana eyiyo nze njagala nogwe naaba nvuddewo nga byonna bisatu byange byentunda nga babiguze nze n'okuvaawo nga nvuddewo naye oyo omwana wange mwagala nnyo ate simwagala mu mbeera mbi nga nze emaze okufa kirungi nnyo anyway SB4 media tetuguse ensonga tuteekamu akasente be battumo bakuyambako okufuna omulimu wano mu Uganda tebatwala muntu bweru wabula nga bafuira mu Uganda gwe ng'oli mu Uganda wano anoonya omulimu agubuze wekwate bannaffe abattumo job agency bajja kubeera nga ate bakuyambako mu kizibu ekyo bannaffe abasente butto gwe wenanga olina ebizibu ebyenjawulo ng'oli mu UK oli London oli yonna mu diaspora nga olina ebizibu ebikutawaanya emirimu giganye bizinesi tezitambula kwegamba bikusobedde omukyalo obufumbo bwagootaana wekwate bannaffe abasente butto esimu eri ku screen okwo kubako solution yo weeri kamada ali ku kamera ne abati ate era nga yakikwatamu wali mu kweditinga SB4 media tugusa ensonga mbere bulungi mweraba